okutwagala tukwebaza olw'okutukuuma tukwebaza olw'okutulabirira tukwebaza olw'okutugabirira tukwebaza Mukama olw'ekirabo eky'obulamu ky'otuwadde kabaka w'abakabaka tukwebaza Mukama ffe taata nate olw'olunaku lwaleero ogulumizibwe Katonda w'ekisa otenderezebwe amawanga gonna buli lulimi lwatule nti ye ggwe Mukama na buli vvivi likufuukaamirire gwe yatonda eggulu n'ensi tukwebaza Mukama ffe taata olw'okwagala kwe gye tuli weebale Mukama yatwagala n'okuwaayo n'owaayo omwana we Yesu Kristo ne Yesu Kristo n'atwagala n'awaayo obulamu n'ayiwa omusaayi era olw'omusaayi ogwo taata ekikoligo kyakutuka saddaaka yaweebwayo etaliiko bulema ejjigi lya yeekaalu ne liyulikamu tukugulumiza Mukama ge taata eyatusasulira omutango gwe tutandisobodde emigga egyakukubwa Mukama ffe Yesu gye gituwonya taata ffe omulungi leka amaanyi agali mu miggo gyo taata gawonye olwaleero nga be gatawonyangako abo abali mu karantiini abo abamaze okuteekebwa ku bitanda abali mu bifo eby'enjawulo ebijjanjabirwamu ne bwabasi COVID-19 Mukama ge taata emiggo gyo giwonye abali mu mayumba abali mu families taata obawonye Mukama ffe taata tulangirira ekisa kyo ekiwonya mu lunaku luno nga bwe kitabangawo mu linnya lya Yesu weebale maanyi gaffe weebale ekigo kyaffe weebale ekiddukiro kyaffe weebale lwazi lwaffe weebale engabo yaffe weebale ekitala kyaffe weebale Mukama asinga bonna otenderezebwe kabaka w'abakabaka osinzibwe Katonda w'amaanyi era ow'ekisa gw'omugo ogw'amazzi ag'obulamu omugo ogukulukuta nga gukulukutira mu ffe tukusinza Mukama tukutendereza kabaka w'abakabaka tukugulumiza Mukama gwalabirira mu kibuga era alabirira mu kyalo weebale Mukama akulembera amagenda gaffe n'amadda weebale kabaka w'abakabaka akulembera abatambuza ebigere akulembera abatambulira ku gaali bicycle akulembera ababoda Mukama amagenda n'amadda abazikolerako ate n'abo bazisaabalirako weebale Mukama akulembera abatekisi weebale Mukama akulembera abali mu ntambula yonna eya buli ngeri taata kabaka w'abakabaka tukwebaza Mukama olw'abasuubuzi abali mu butale obw'enjawulo ekisa ky'otaddeyo Mukama ge taata tukwebaza olw'abo abali mu akeedi tukwebaza Mukama olw'abo abali mu kikuubo tukwebaza Mukama olw'abo abali mu moolo ez'enjawulo abali ewa Kisekka abali mu bugazi bw'ensi eno buli tawuni eyinayo Mukama ekifo ekiri bize tukwebaza Mukama okubakuuma abali ku 9 katonyeze 3 Fort Portal okweyongerayo abali ku 97 katonyeze 5 emubende taata n'okweyongerayo abali ku 95 katonyeze 0 embalala Mukama n'okweyongerayo tubakwebaliza kabaka w'abakabaka abali ku 17 katonyeze 0 Kampala n'okweyongerayo n'ekubizinga yonna tukwebaza Mukama ge taata olw'okubakuuma abali ku 98 katonyeze 2 ebusoga n'okweyongerayo taata tukwebaza okubakuuma tukwebaza kabaka w'abakabaka olw'abo bali ku 12 katonyeze 6 Sot FM Mbale n'okweyongerayo paka Kenya taata tukwebaza weebale kubakuuma yongera obukumi Mukama ge taata tukwebaza Mukama ge ssebo olw'abo bali ku Solo television ku platform zonna okuva ku free to air okutuukira ddala ku DSTV weebale Mukama olw'abo bali mu Northern Uganda weebale Mukama olw'abo bali mu Eastern Uganda weebale kabaka w'abakabaka olw'abo bali mu Central weebale Mukama ge taata olw'abo bonna abali mu Western Uganda tukugulumiza Mukama ge taata tukuwa ekitiibwa n'amatendo gw'engabo yaffe oli maanyi gaffe Mukama ge taata amawanga nga geesiga science amawanga nga geesiga ebintu bingi nga Bayibuli bwayogera mu kitabo kya Zabbuli 20 olunyiri olw'omusanvu nti abalala beesiga amagaali gaabwe abalala beesiga embalaasi naye ffe tumanyi linnya lya Mukama Katonda ffe omulungi Uganda gwe gwemanyi weebale Mukama ffe taata olw'abannayuganda abali mu diaspora weebale Mukama olw'amawanga agatwetoolodde weebale kabaka w'abakabaka olw'abannayuganda abali e South Africa weebale taata olw'abannayuganda Mukama abali mawanga ga Buwarabu gonna weebale kabaka w'abakabaka olw'abannayuganda abali mu Asia weebale Mukama ge taata olw'abannayuganda abali mu European countries Mukama weebale kubakuuma weebale kubalabirira weebale kubagabirira
webale kubalwanirira webale kabaka wabakabaka olw'Abannayuganda abali mu United States of America webale mukama ekisa kyo bataddeko tulabyenga COVID-19 yagoya America naye mukama otadde obukuumi ku bantu ba America naye okusinga ku Bannayuganda webale mukama nge taata bongera obukuumi abakulu n'abato bongera ekisa mukama nge taata ogulewo ensigi z'emirimu nga bw'otozigulanga obawa amaanyi nga bwe batagafunanga mu linnya lya mukama ffe Yesu webale kabaka w'abakabaka olw'Abannayuganda abali e Canada tubakwebaliza mukama nge taata webale mukama obukuumi bw'obagabira ekisa kyo bataddeko amafuta g'obataddeko amagezi g'obawadde obugabirizi mukama nge taata tukwebaza mukama olw'Abannayuganda abali e Canada oweebwe ekitiibwa mukama nge taata webale kabaka w'abakabaka olw'engeri gy'oyambyemu ensi webale mukama nge taata engeri gy'olabiriramu ensi webale kabaka w'abakabaka amaanyi g'otaddewo webale mukama nge taata ekisa ky'otaddewo eri abakkiriza bonna eri abatya erinnya lya mukama webale kabaka w'abakabaka webale mukama nge taata webale mukama taata omulungi tuzze kwebaza oli kigo ky'amaanyi mukama mwe twekweka oli ngabo yaffe mukama ebintu byonna ebikoma ne bigwa eri oli maanyi gaffe taata amaanyi agasinga buli maanyi gonna ensi gewaanawaana oli kiddukiro kyaffe mukama omubeezi ddala atabula mu kaseera ak'okulaba ennaku obeereddewo abakyala obeereddewo abaami obeereddewo abaana okuva amasomero lwe gayimirira yeggwaliwo ku lw'abaana ogulumizibwe kabaka w'abakabaka tukutendereza mukama tukusinza mukama gwaliwo ku lw'abaana aliwo ku lw'abamaama aliwo ku lw'abazadde bonna aliwo ku lw'abasuubuzi mukama gwaliwo mukama ku lw'abakozi b'emirimu mu nsi yonna webale kabaka w'abakabaka olw'abantu bonna taata obakuumye yongera okukuuma webale mukama olw'okuwonya naddala mu Uganda abasibulwa bwe bangi era twogera mu mafuta ne mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu nti na buli asangiddwamu endwadde ne bweba si ya COVID-19 ne bweba ya COVID-19 ogenda kusiibulwa taata mbateeka mu mikono gyo abali mu hospitals ez'enjawulo abali mu bifo byonna ebijanjabirwamu mbateeka mu mikono gyo mukama obakoleko n'omukono gwo ogutalemererwa obakoleko n'omukono gwo ogw'amaanyi mbateeka mu mikono gyo taata abali mu makomera kabaka w'abakabaka abali mu prisons ez'enjawulo n'abali mu makomera g'omulabe setaani taata mbateeka mu mikono gyo obasumule mukama nge taata wajja okutaaba betentebwa wajja okusumula abawambe wajja okusumula abanyage okulangirira ddembe eryabo abaasibibwa mukama nge taata kibeerebwa ekityo amafuta go galabisibwe kabaka w'abakabaka abantu baviireyo bakwetegekedde dda mu kaseera bwe kati waliwo abafukamidde waliwo abayimusiza emikono mu bbanga waliwo mukama abeegayirira waliwo abeegalidde mu busenge waliwo abagadde offices ng'agamba nze essaawa bweti ngiwaayo ebeera mu maaso ga mukama katonda w'ekisa ekingi abantu beeteeseteese n'ebyokusabira kyenva nsaba mukama nge taata ebintu byabye bye basabira mukama obirabisa omukisa ebintu buli omu byateeka mu maaso go taata obiwa omukono gwo obyendoosinge mukama bisobole okuyitamu kabaka w'abakabaka abantu abakwegayirira okubaddizaawo kapito abantu abakwegayirira okubagattako abantu abakwegayirira nga baagalayo omusamali omulungi baagalayo omusamali omulungi taata okikole katonda w'ekisa wabeerewo omukazi gw'okonekitinga wabeerewo omusajja gw'okonekitinga wabeerewo mukama oyo gw'osumulula nga bonna babadde bamanyi nti yalema yagaana nga bwe tugaba n'ekigambo mukama mu kitabo kya Makko essula ey'okutaano nga tulaba yali yagaana actually Makko essula 5 wakola ku byali byagaana mukama nge taata n'abo bonna abaga nti nsabye n'abo bonna abaga nti nsiibye n'abo bonna abagamba nti neewaddeyo naye kiki ekiganye katonda w'ekisa ekingi obiyingiremu mukama nge taata abeebuuza kiki ekiganye ekibuuzo kyabwe ekyo nga bakyakitwala mu maaso weegulumize kabaka w'abakabaka bagende okulaba nga mu kifo ky'okubabulira ekiganye obawaddemu obujulizi mukama ababadde beebuuza ndi kiki ekiganye bagende okulaba nga mu kifo ky'okubalega ekiganye mukama nge taata obalazeemu obujulizi ebiyaayaaniddwa okumala ebbanga obikoleko kabaka w'abakabaka ebikaabiza abantu okumala ebbanga obigirewo ddala mukama nge taata entalo ezirabika ng'enzibu taata wange ozifuula ezitaliimu kubanga mu maaso go
zentale ezitaliimu. Entale ezirabikanga enzibu Mukama mu bizinensi ozifule ezitaliimu. Entale ezirabikanga enzibu Mukama mu bakyala ozifule ezitaliimu. Entale ezirabikanga enzibu Taata mu baami ozifule ezitaliimu. Entale ezirabikanga enzibu mu companies ozifule Mukama ezitaliimu. Kabaka w'abakabaka olutalo si lwaffe lulwo Mukama nge Taata otutaaseeko omulabe, otutaaseeko omubi, otutaaseeko omutujju sitaani eyajja okubba, okutta n'okuzikiriza. Otutaase Mukama omwesigwa. Waliwo omukazi akukaabirira agamba nti Mukama ontaase. Waliwo omusajja akukaabirira agamba nti Mukama ontaase. Waliwo omuwala akukaabirira agamba nti Mukama ontaase. Waliwo omuvubuka akukaabirira agamba nti Mukama ontaase. Obaviireyo bayuusi Mukama, obaviireyo abawala Mukama, obaviireyo abakyala ab'embuto. Taata twagala kwebaza. Juzi nayite Fort Portal n'ensanga omukazi ng'alina olubuto n'agamba tusabe atuweereza obujulizi nga yazzadde bulungi n'ekigambo kye nayogera yali takimanyi, ne mugamba nti ozaale ng'omukazi Omwebbulaniya. N'abuuza banne nti agambye ekyo, naye Mukama wamuzaazizza ng'omukyalo Omwebbulaniya. Kyenva nsabira n'abo bonna ku bugazi bw'ensi eno Mukama abali embuto ezimu nga zituuse bazaale ng'Abebbulaniya, ezibadde ziyiseeko nzirangiryako ekisa okumanga zizaalibwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu, ate mu bwangu buno bwennyini, ate bazaale ng'Abebbulaniya. Abazirina nga zibadde zibatawaanya, abamu nga ziringa ezaagala okuvaamu, ezimu zikyali myezi mitono, nangiri okuba nga zinywera, nangiri okuba nga zinywera mu linnya lya Yesu. Nzirangiri okuba nga zinywera, nangiri ekisa kyo Kabaka w'abakabaka nga nsabira abakyala bano ab'embuto. Waliwo aga nti nze njagala lubuto, akutte ku lubuto lwe. Mukama nge Taata okimukolere Mukama. Waŋŋamba nti bugingo yingira ekibuga osabe n'abantu bonna abalokole n'abatali balokole, n'oŋŋamba nti ebintu bye beetaaga byonna obirina kubanga tobitunda, naye ababiteekako amabaasa n'ebisale abo be babbi era be banyazi. N'oŋŋamba mbaleete tusabe, buli omu agenda funa kye yeetaaga. Mbaleeta maaso go Mukama, mbaleeta maaso go Taata, abanoonya enzaalo nga Basiraamu, abanoonya enzaalo nga Bakatoliki, abanoonya enzaalo nga Bangirikani, abanoonya enzaalo nga Seventh Day, abanoonya enzaalo nga balokole. Waŋŋamba Mukama nti yegwe Katonda w'abalina omubiri bonna. Waŋŋamba nti bugingo soma n'otwala mu Yeremiya 3:2 olw'abirimu-omukaaga n'olw'abirimu-omusanvu awoogera nti yegwe Katonda w'abalina omubiri bonna. N'obuuza nti waliwo ekiyinza okunnema. Tolemwangako Mukama era tolemerwa Taata wange. Abantu bonna abalina omubiri ne bwe mbasoogedde enzikiriza zaabwe, ne babanga baali babivaako ebyokukkiriza nga bakwatagana n'eyirizi, bakwatagana n'ebyobulogo, tewaliwo muntu kye yakwatagana nakyo nga Taata kikulemesa okumuyamba. Nkwegayiridde ebyo byonna obiteeke ebbali, obawe obujulizi Mukama nge Taata, obawe obujulizi Mukama abeetaaga enzaalo, obawe obujulizi Mukama abeetaaga omukisa. Nangiri omukisa, yita omukisa ku bulamu bwo. Nangiri omukisa, yita omukisa eri obulamu bwo. Nangiri omukisa, yita omukisa ku bulamu bwo. Nangiri omukisa, omulokole naawe atali mulokole weetaaga omukisa gwa Mukama. Nangiri omukisa gwa Katonda, nangiri omukisa gwa Mukama. Naawe atalina mulimo, omukisa ogw'okufuna omulimu ogufune, ate omukisa ogufune ogw'okukola obulungi omulimo. Ngambye nti naawe atalina mulimu, omukisa ogw'okufuna omulimu, abooluganda okufuna omulimu era guba mukisa. Naawe alina omulimu okubanga omulimu gutambula era guba mukisa. Kaakati nkwetolooza omukisa, nkusiba n'omukisa, nkwambaza omukisa, nkulangiryako omukisa. Wennawe n'ofuuka omukisa, oweebwa omukisa era obeera omukisa, oweebwa omukisa era obeera omukisa, oweebwa omukisa era obeera omukisa, obeera omukisa era oweebwa omukisa. Katonda nga bw'ali omulamu akuyise mu sizoni etali nyangu ng'agikuyisaamu lwa mukisa. N'abanaakulaba nga boogere nti wabula oweereddwa omukisa. Maliyamu ye bwe yakiraba ng'atodde olubuto nga tamanyi musajja, n'amanya nti aweereddwa omukisa. Ne malayika yamugamba nti oweereddwa omukisa mu bakazi bonna. Nangirya mu linnya lya Mukama waffe Yesu, naawe mu kika ky'ewammwe oweebwa omukisa. Naawe mu kika ky'ewammwe oweebwa omukisa. Naawe mu luzaalo lw'abeewammwe oweebwa omukisa. Naawe mu
bonna b'owangala nabo oweebwa omukisa buli omu gulangirire mu linnya lya Yesu buli omu gulangirire omukisa buli omu gulangirire omukisa langira omukisa gwa Mukama omukisa ogugaggawaza omukisa ogutalina buyinike omukisa ogutaggalirwawo nzigi omukisa ogutaziyizika omukisa ogutalogeka omukisa ogutakolimikika gusabe mu linnya lya Yesu wonna woli langira omukisa gwa Mukama langira omukisa gwa Mukama abalina mu bizinensi zirangireko omukisa bizinensi zo zatule nga bozirangirako omukisa ayitemu za bizinensi zatule nga bozirangirirako omukisa empapula z'obuyigirize zirangireko omukisa abooluganda olwabayina sente abayina omukisa nga talinayo olupapula nalumu lwa buyigirize ne wabaawo ayina empapula zonna ensi zeekaabira naye nga talina mulimu nga n'ekyokulya anoonya kironye kubanga kiba kibulako omukisa bayibuli eyogera mu kitabo kya Zabbuli eyogera mu kitabo ky'engero essula ya 10 olunyiriri lwa 27 bayibuli egamba engero essula 10 olunyiriri lwa 22 si lwa 27 engero 12 bayibuli egamba nti omukisa gwa Mukama gwe gugaggawaza so tagattako buyinike kugwo. Proverbs 10:22 the blessings of the Lord makes people rich and he adds no sorrow at all on them. Mu linnya lya Mukama ffe Yesu saba mulimi olukwanguyira naye saba omukisa ogutalina buyinike saba mulimi olukwanguyira naye saba omukisa ogutaliko buyinike saba mulimi olukwanguyira naye saba mu linnya lya Yesu osaba omukisa ogutalina buyinike. Eno season twali agenda giyitamu nga talina mukisa eno season twali agenda giwanguliramu nga taliko mukisa omukisa gukuyiseewo omukisa gukugatteko abantu newankubadde ng'ennyonyi tezitambula naye weekange ng'olina emikwano mu mawanga mu linnya lya Mukama ffe Yesu newankubadde ng'ennyonyi tezitambula naye weekange ng'okolagana ne basupplier ng'okolagana ne bamanufacturers emaali nga bagikuweereza gubeera mukisa abooluganda abasajja abo okukkiriza okuweereza emaali nga toweereza wadde 10 ate gubeera mukisa konteyina zo okuyita ku mazzi ne zituuka mu ggwanga lyaffe kabaka w'abakabaka abantu bampeera omukisa ku lukalu obawo omukisa ku mazzi obawo omukisa mu bbanga obawo omukisa Mukama nge taata mu mawanga yita omukisa ogwo ogw'amawanga omukisa ogukugattako omuntu atali wakkalayo atali wa lulimi lwo atali wa ggwanga lyo gwe mutaasomera wamu n'akuteeka mu konteyina namba n'agamba onaasasula ngulangirira ogwo mu linnya lya Yesu ngulangirira ogwo mu linnya lya Yesu n'abamu bakwongereko ne sente ezigenda okusasula emisolo Katonda nga bali omulamu nkirangirira nawe kisike nkirangirira nawe kisike nkirangirira nawe kisike nkirangirira nawe kisike nkirangirira nawe kisike. Abooluganda bayibuli eyogera mu kitabo kya Yobu essula ya 22 olunyiriri olwa 28 nti era onoolangiriranga ekigambo nakyo kinanyweranga gy'oli kabaka w'abakabaka Katonda abeera omulamu Katonda ow'ekisa abakazi nga balangirira abasajja nga balangirira ekyo kye balangirira kinywere ku bulamu bwabwe kirangirire Mukama akinyweze kirangirire Mukama omuwe ekyanyweza kirangirire Mukama omuwe ekyanyweza. Bayibuli eraze ng'emirimu gyawukana ffe tulangirira ekigambo ne kinywezebwa akinyweza ye Katonda abange ffe tulangirira ekigambo ne kinywezebwa akinyweza ye Katonda kirangire mugambe Mukama akinyweze kirangire mugambe Mukama akinyweze ne mukaseera kano ng'osobola okulaakulana ne mukaseera kano ng'osobola okweyongera ne mukaseera kano ng'osobola okufuna connections ne mukaseera kano ng'abantu abajjajja oli b'amakulu ababitu bagobera ddala abakuze mabega tubagobera ddala abakusiranya tubagobera ddala abaleeta emitawaana tubagoba tulangirira mu linnya lya Yesu abanakujja mu mitawaana abanakukwata ku mukono eyo gy'obadde mu ntubiro eyo gy'obadde ng'olabika ogenderera bakuyambeko okudda engulu bakuyambeko okudda ku luguudo bakuyambeko okudda ku luguudo mu linnya lya Mukama ffe Yesu kabaka w'abakabaka tuyimirira okusazaamu omuggalo mu linnya lya Mukama ffe Yesu tukoowola amaanyi ga Katonda agatuula ku kawuka ne kaggweerawo ddala tukoowola amaanyi ga Mukama agatuula ku kawuka ne kaggweerawo ddala
akawuka akandi badde kaviirako eggwanga okudda mu lockdown tukasazzaamu n'omusaayi gwa Yesu. Yita omusaayi gwa Yesu wonna wooli, oba oli mulokole oba toli mulokole, gwe yita buyisi musaayi gwa Yesu. Nzijukidde nga abaana ba Isirayiri bava mu nsi y'e Misiri bwe baasiga omusaayi gw'endiga ku mifuubeeto gy'ennyumba zaabwe, ku miryango gyabwe, ku myango kwennyini. N'Abamisiri abaalinga bakimanyi nti bano balina Katonda baasiga omusaayi, era omubereberye bwe yali afa mu buli nnyumba Abamisiri abaakiwulira ne basiiga, tebaafiirwa mubereberye waabwe. Nangirira mu linnya lya Mukama waffe Yesu ti omulokole n'atali mulokole ng'alangirira mu ddakiika zino ng'ayita omusaayi gwa Yesu, amaanyi gaago gegatta n'obulamu bwaffe. Endwadde zifa, ababadde bamaze okukeberebwa endwadde zifa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kabaka w'abakabaka mu ngeri eri special Mukama tuyimusa Afande Hassan Kasinje mu maaso go Mukama nge taata ne famire ye kabaka w'abakabaka obawonye Mukama nge taata banaakujuliranga Mukama eyo famire ekwesiga, eyo famire ekukkiririzaamu, eyo famire Mukama ekutendereza. Kabaka w'abakabaka amawulire ago agaabuutikidde eggwanga nti Afande Hassan Kasinje yakwatiddwamu endwadde ya COVID-19, famire yonna ne bagikarantiininga ne b'ofiisers abalala bonna abasangiddwamu endwadde, ab'omu ministry ya finance, ab'omu UNRA, abali mu bitongole ebyenjawulo byonna, omulabiddwa abalwadde, ab'omu finance, ab'omu UNRA, ab'omu bitongole byonna mu palamenti, ab'omu bitongole byonna, ab'omu URA, ab'omu bitongole byonna, abali enaggulu ku poliisi, tulangirira amaanyi ga Katonda gegatte n'obulamu bwammwe walema okubawo n'omu agibwa mu budde olwa COVID-19. Tusazzaamu omwoyo gw'okufa, omwoyo gw'okufa tugusazaamu mu linnya lya Yesu. Kabaka w'abakabaka okomyewo ekisa taata, nzijukira mu biro biri nga tutambula ng'ensi efiirwa mitwalo na mitwalo nga tewali n'omu yaafudde Mukama. Kabaka w'abakabaka olwaleero tuba twakawulira nti 16 ne tuwulira nti ate 18 bafudde, tuba twakawulira nti ate 18 ne tuwulira nti ate 2, ate tuba twakawulira nti ate kati 22. Mukama tukwegaliranga eggwanga. Kabaka w'abakabaka omwoyo gw'okufa COVID tugusazaamu mu linnya lya Yesu. Omwoyo gw'okufa COVID tugusazaamu nga tukoola omusaayi. Bayibuli yayogera mu kitabo kya Revelation chapter 12 verse 11 that we overcome by the blood of Jesus and by the word of our testimony. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu tuwangula omwoyo gw'okufa. Tuyita omusaayi gwa Yesu, yita omusaayi gwa Yesu. Yita omusaayi gwa Yesu, yita omusaayi gwa Yesu, tuyita omusaayi gwa Yesu, tuyita omusaayi gwa Yesu, yita omusaayi gwa Yesu gubike ku ggwanga lyonna, yita omusaayi gwa Yesu gubike ku bibuga byonna, yita omusaayi gwa Yesu gubike ku byalo byonna, yita omusaayi gwa Yesu gubike ku mayumba gonna, yita omusaayi gwa Yesu, omusaayi gwa Yesu, yita omusaayi gwa Yesu, yita omusaayi gwa Yesu. Ndabanga waliwo amafuta ag'okuyitako nga tewali agenda kufa, tugenda kukiyitako abooluganda, abalwadde tugenda kukiyitako, abatannaba kulwala bakiyiteko mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tulangirira ekisa kya Katonda wabeerewo obujulizi Mukama, omusaayi gw'omu clinics, omusaayi gw'omu hospitals, omusaayi gwo Mukama mu ministries ez'enjawulo, omusaayi gwo Mukama nge taata mu media houses endala zonna, omusaayi gwo Kabaka w'abakabaka mu bitongole Mukama ebya gavumenti n'ebyobwannannyini, omusaayi gwo Mukama nge taata mu bidduka ebikozesebwa, omusaayi gwo Kabaka w'abakabaka ku nguudo z'ekibuga, ku nguudo z'ekyalo, omusaayi gwo Mukama nge taata. Omwoyo gw'okufa guzikirire, omwoyo gw'okufa guzikirire, omwoyo gw'okufa guzikirire, omwoyo gw'okufa guzikirire. Taata otuwonyeza bingi, otuwonyeza mu bingi Mukama nge taata. Agalwadde gabalusenga gangi taata n'ogatuwonya, ne ku mulundi guno Mukama otuwonya agalwadde gonna. Uganda eri mu mikono gyo taata, Uganda eri mu mikono gyo Kabaka, Uganda eri mu mikono gyo Katonda w'ekisa, Uganda eri mu mikono gyo Katonda alwana, Uganda eri mu mikono gyo Katonda awangula, ebibuga biri mu mikono gyo Katonda awangula, ministries ziri mu mikono gyo Mukama, ebitongole bya gavumenti byonna biri mu mikono gyo, UPDF eri mu mikono gyo, Uganda Police eri mu mikono gyo, Uganda Prison eri mu mikono gyo. Katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo osumula ekisa kyo Mukama, walema okuddamu okubaawo amawulire ago okufa. Abasawo tubanyika mu musaayi gwo Yesu, abasawo taata tubanyika mu musaayi gwo Yesu, abasawo Mukama tubanyika mu musaayi gwo Yesu. Kabaka w'abakabaka ba social workers bonna tubanyika mu musaayi gwo Mukama, ebizimbe byonna ebikolerwamu tubanyika mu musaayi gwo taata.
molo zonna mukama tuzinyika mu musaayi gwo akeedi zonna mukama tuzinyika mu musaayi gwo abaana baffe ab'obulenzi n'ab'obuwala tubanyika mu musaayi gwo abakozi bonna mukama tubanyika mu musaayi gwo baboosi bonna taata tubanyika mu musaayi gwo kabaka w'abakabaka katonda wa Ibulayimu ne Isaaka katonda wa Yakobo tukoola omusaayi gw'omwana wa Yesu taata gusumulwe mungi ku Uganda taata gusumulwe mungi ku bannayuganda taata gusumulwe mungi mukama wange taata eri ababali mu diaspora omusaayi gwo gusumulwe mungi Yesu mukama wange taata abali mu galagi bonna tubanyika mu musaayi gwa Yesu bamakanika abazimbi tubanyika mu musaayi gwa Yesu katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo bayinginiyazi ab'engeri ezitali zimu taata tubanyika mu musaayi gwo eggwanga lyonna taata tulinyika mu musaayi gwo abalokose tubanyika mu musaayi gwo abatana bakulokoka betagibwa nnyo mukama baleme ogenda ate mu geyeena tubanyika mu musaayi gwo tusazaamu okufa mwanyinaze sazaamu okufa muganda wange sazaamu endwadde lipooti ezo sitaani z'abadde aleeta sazaamu lipooti za setaani sazaamu lipooti za setaani ezibadde zirinnyarinnya buli lunaku sazaamu lipooti za setaani tuzigaana n'omusaayi gwa Yesu lipooti za setaani tuzigaana n'omusaayi gwa Yesu tuzigaana lipooti ezo abakulembeze bonna tubanyika mu musaayi gwa Yesu abakulembeze bonna buli ali mu kiti ng'oli mukulembeze tukunyika mu musaayi gwa mukama waffe Yesu ne famire yo mu linnya lya mukama waffe Yesu first family tuginyika mu musaayi gwa Yesu okutuuka ku famire ekulembera ku kyalo tuginyika mu musaayi gwa Yesu mu kibuga ne mu kyalo kabaka w'abakabaka abasomesa tubanyika mu musaayi gwo mukama wange taata ababazi b'ebitabo tubanyika mu musaayi gwo kabaka w'abakabaka abakozi b'omu media houses zonna tubanyika mu musaayi gwo okutandikira ku short media katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo abantu bana tubanyika mu musaayi gwo balawyers bonna tubanyika mu musaayi gwo abalamuzi bonna tubanyika mu musaayi gwo ne famire zaabwe zonna katonda w'ekisa ekingi omulaba agende nga talina kyatutte omulaba gwewo nga talina kyatutte ekimala kimala sazaamu endwadde sazaamu obwavu sazaamu amabanja sazaamu emitawaana sazaamu buli mbeera yonna bisazeemu ebitali bya bwa Katonda bisazeemu mu linnya lya Yesu omusaayi gwa Yesu tugukoowoledde endwadde zonna tugukoowoledde emitawaana gyonna naye kaakati tulumbagana embeera y'obwavu obutaba na ssente mu nsawo ebyetaago ne bikutunuulira ate ng'owulira balinga abaagala okuleeta lockdown endala yita omusaayi gwa Yesu yita omusaayi gwa Yesu abooluganda nyina amawulire amalungi obategeeza nti ebitawaanya ensi ansa weeri ansa linnya lya Mukama ansa linnya lya Mukama ansa weeri linnya lya Mukama ansa weeri musaayi gwa Yesu ansa weeri maanyi ga Mwoyo Mutukuvu ansa weeri mu linnya lya Mukama waffe Yesu olwaleero tukoola omusaayi amafuta n'amaanyi ag'Omwoyo Mutukuvu yita omusaayi amafuta n'amaanyi ag'Omwoyo Mutukuvu yita omusaayi amafuta n'amaanyi ag'Omwoyo Mutukuvu yita omusaayi amafuta n'amaanyi ag'Omwoyo Mutukuvu kabaka w'abakabaka tuyita omusaayi amafuta n'amaanyi ag'Omwoyo Mutukuvu eri Isirayiri Mukama tuyita omusaayi amafuta n'amaanyi ag'Omwoyo Mutukuvu eri Isirayiri taata tuyita omusaayi amafuta n'amaanyi ag'Omwoyo Mutukuvu eri Isirayiri Mukama kabaka w'abakabaka tuyita omusaayi amafuta n'amaanyi ag'Omwoyo Mutukuvu eri Yerusaalemi taata tuyita omusaayi amafuta n'amaanyi ag'Omwoyo Mutukuvu eri Yerusaalemi Mukama taata tuyita omusaayi amafuta n'amaanyi ag'Omwoyo Mutukuvu eri Yerusaalemi kabaka w'abakabaka Katonda abeera omulamu ssebo tuyita omusaayi amafuta n'amaanyi ag'Omwoyo Mutukuvu eri Abayudaaya bonna mu nsi yonna kabaka w'abakabaka tuyita omusaayi amafuta n'amaanyi ag'Omwoyo Mutukuvu eri Abayudaaya bonna mu nsi yonna Katonda wa Ibulayimu Isaaka ne Yakobo taata tuyita omusaayi amafuta n'amaanyi ag'Omwoyo Mutukuvu eri Abayudaaya mu nsi yonna Mukama wange taata tuyita omusaayi amafuta n'amaanyi ag'Omwoyo Mutukuvu eri Uganda Mukama eri Uganda kabaka w'abakabaka ebibuga n'ebyalo taata tubirangirirako amafuta n'amaanyi ag'Omwoyo Mutukuvu omusaayi gwo Mukama Katonda w'ekisa ekingi enesaala Mukama ekolera abasajja enesaala taata ekolera abakyala enesaala Mukama ekolera abasingoozi enesaala taata ekolera abavubuka enesaala Mukama ebeeko gwekomya okaaba
ene sala mukama wabere wakoma okkaaba wabere wakoma okubeera mu maziga wabere wakoma okubeera mu miranga olw'ene sala ya leero mukama waberewo mukama oyo akwata ku birungi abadde aludde ebbanga eddene nga tuwaliwo kalungi nakamu kakwata mu mukono gwe kabaka w'abakabaka nangirira mu linnya lya Yesu amaanyi agava mu ggulu agajjawo emisanvu gyonna egibadde egizibikira ebirungi nangirira amaanyi agava mu ggulu agajjawo enkonge zonna eziremesa ebirungi okujja gy'oli mukazi gwe amaanyi agava mu ggulu gajjawo enkonge zonna eziremesa ebirungi okujja gy'oli musajja gwe amaanyi agava mu ggulu gajjawo buli nsonda yonna ebadde eremesezza mu linnya lya Mukama Yesu eri gwe singo eri gwe yuuthi eri omuvubuka yenna eri omukozi w'emirimu yenna amaanyi ga Katonda gajjawo gasiguukulule ebiva ebukojja ebiva ebusenga ebijja nga bipaluuka ebitambula nga bikulondoola ebikulemesa ebikubonyaabonya ebikwekyayisiza obulamu Katonda ndagayo ekyayi obulamu obukyayi tobukyawa amaanyi gaga gakusumula wakati mu kibadde ekikwekyayisiza wakati mu kibadde ekikwetamiza obulamu wakati mu ekyo ekibadde kikulemeseza Katonda intervening mu linnya lya Mukama Yesu. Heavenly Father, I call upon your name to intervene in whatever was disturbing that young lady in the mighty name of Jesus. I call upon your name, Father, to intervene in whatever was disturbing that young man in the mighty name of Jesus. Heavenly Father, people are stressed, lift off their stress in the mighty name of Jesus. People depressed, lift up off their depression in the mighty name of Jesus. Ntato omulungi w'ekisa nangirira mu linnya lya Yesu abadde alina stress abadde akaluubiriddwa abadde awulira emigugu oyogera mu Matayo 11 olunyiriro lwa 28 nti mujje gye ndi mwe mwenna abakooye era abazitoowereddwa nange n'abawummuza eddakiika zino Mukama wange abadde awulira obuzito taata buve ku bulamu bwe abadde awulira okweraliikirira taata kuve mu bulamu bwe abadde awulira okutya taata kuve mu bulamu bwe mu linnya lya Mukama Yesu ndagira emigugu gya Setaani gikuveeko ndagira emigugu gya Setaani gikuveeko mu linnya lya Yesu ndagira emigugu gya Setaani gikuveeko mu linnya lya Yesu ndagira emigugu gy'omubi gikuveeko mu linnya lya Yesu ndagira emigugu gya Setaani gikuveeko mu linnya lya Mukama Yesu nkulangiryako amaanyi ga Katonda amaanyi agaleeta emirembe amaanyi agaleeta essanyu amaanyi agaleeta amagezi amaanyi agaleeta breakthrough mu linnya lya Mukama Yesu nkusabira breakthrough nkusabira breakthrough eyeetaaga signature nkusabira breakthrough eyeetaaga document somewhere nkusabira breakthrough eyeetaaga acceptance nkusabira breakthrough eyeetaaga omulimo nkusabira breakthrough in the mighty name of Jesus. Katonda akola ekyamagero eyagamba nti akuba ekkubo mu lukoola n'aleeta emigga mu ddungu nangirya mu linnya lya Mukama Yesu akubira ekkubo mu lukoola aleeta emigga mu ddungu. He makes a road in the wilderness and brings the streams of water in the desert. In the mighty name of Jesus, I pray to God Almighty that He makes a road for you in the wilderness. I pray to the Lord Almighty that He brings the streams of water for you in the season of the desert. In the mighty name of Jesus. Mu linnya lya Mukama Yesu oyo akuba ekkubo mu lukoola oyo aleeta emigga mu ddungu akikolere kabaka w'abakabaka akikolere gwali ebusoga akikolere gwali ebusoga akikolere gwali ebusoga akikolere gwali ebugisu akikolere gwali ebugisu akikolere gwali eyetororo akikolere gwali ebusiya akikolere gwali emalaba akikolere mu linnya lya Mukama Yesu akikolere gwali ebutaleja akikolere mu linnya lya Mukama Yesu nangirya Mukama akole ebyamagero abikole mu Eastern Uganda nangirya Mukama akole ebyamagero abikole mu Northern Uganda nangirya Mukama akole ebyamagero abikole mu Northern Uganda nangirya Mukama akole ebyamagero abikole mu Western Uganda nangirya Mukama akole ebyamagero abikole mu Western Uganda nangirya Mukama akole ebyamagero abikole mu Western Uganda nangirya kabaka w'abakabaka oyo akole ebyamagero abikole mu Central oyo akole ebyamagero abikole mu Central oyo akole ebyamagero abitukole mu short media oyo akole ebyamagero abitukole mu short media labanga tubadde tuyinawo ebitutawanya labanga biggwawo mu linnya lya Yesu si mu linnya ddala lyonna si mu maanyi malala gonna naye mu maanyi ga Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu ate si mu linnya ddala lyonna wabula mu linnya lya Mukama Yesu wabeerewo obujulizi obuteegaanika wabeerewo obujulizi obuteegaanika nangirira ekisa kikubeeko gwali emitala w'amayanja atali mu Uganda ne bw'okuba oli mawanga agatuliraanye ne bw'oba oli mawanga agatuli ewala ennyo Katonda akolera ekyamagero
Katonda akolera ekyamagero omulokole nawe atali mulokole Katonda akolera ekyamagero kisike mu linnya lya Yesu kiyite mu linnya lya Yesu kisike mu linnya lya Yesu kiyite mu linnya lya Yesu Mukama akolera ekyamagero Katonda omulamu akuviireyo Katonda omulamu akunazeeko ennaku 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 Katonda omulamu akuviireyo Katonda omulamu akusangula amaziga obonyebonye ebbanga ddene abamu kasookedde ozaalibwa obadde mbyakuzungazunga nangiri okusetolinga Katonda akusetolinge Katonda akusetolinge Katonda akusetolinge mu linnya lya Mukama waffe Yesu Katonda omulamu akusetolinge mu linnya lya Mukama waffe Yesu nangirya ng'omusajja wa Katonda okuyaayana kw'omutima gwo Katonda omulamu akukoleko okuyaayana kw'omutima gwo Katonda omulamu akukoleko whatever your heart desires I pray to the Lord Almighty to do it for you whatever your heart desires I pray to the Lord Almighty to do it for you in the mighty name of Jesus in that name all things are possible nsaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu kubanga mu linnya eryo byonna bisoboka ebintu bye Mukama bikyuse ebintu bye Mukama bikyuse obirabe nawe nga bikyuse oyambala amafuta oyambala omukisa ng'okeera ku makya ng'oliko omukisa gwa Katonda byosooka okwatako biraba omukisa byokwatako oluvannyuma biraba omukisa byokwatako mutuntu nga biraba omukisa byokwatako akawungeezi nga biraba omukisa n'ekiro ng'oyingira omukisa gwo ng'oyingira nagwo n'ekiro nga webase omukisa nga gusigala gukwetooloola mu linnya lya Mukama waffe Yesu nangiri ekisa kya Katonda nangiri omukisa gwa Katonda nangiri amaanyi ga Katonda nangiri okubeerawo kwa Mukama nangiri obulungi bwa Mukama yaniriza obulungi bwa Mukama awabadde obubi bwa Setaani yanirizaawo obulungi bwa Mukama awabadde obubi bwa Setaani yanirizaawo obulungi bwa Mukama awabadde obubi bwa Setaani yanirizaawo obulungi bwa Mukama wherever you've been suffering pray to the Lord Almighty to bring you joy instead of suffering Mukama akuleetera essanyu mu kifo ky'okubonaabona Mukama akuleetera essanyu mu kifo ky'okubonaabona Mukama akuleetera essanyu mu kifo ky'okubonaabona mu linnya erisinga amanya gonna erya Mukama waffe Yesu tusabye ffenna ne tuddamu ne tugamba nti amiina yimusa emikono gyo tusabe essala ya Mukama waffe kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litukuzibwe obwakabaka bwo bujje byoyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu otwe leero emmere yaffe ya leero otusonyiwa ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa batukola obubi totutwala mu kukemebwa naye otulokole mu bubi kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe gamba amiina amiina era amiina mu linnya lya Yesu taata twaniriza obwakabaka bwo bwe buba bufuga twaniriza obuyinza bwo bwe buba bufuga twaniriza ekitiibwa kyo kimaamira ensi yonna twaniriza amaanyi go gawangule byonna mu linnya lya Mukama waffe Yesu mpulira okwongera okusaba eddakiika nga 3 oba 5 nga njagala okuteeka naawe mu maaso ga Mukama ekintu ekikulabikira ng'ekizibu actually okiinako amawulire agalaga nti waliwo decision endala eteekingiddwa nga teri mu favors zo nsaba tusabe Katonda abeera omulamu decision ekyuke edde mu favors zo Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo ondaze ekigambo kino Mukama ge taata n'ongamba tusabeyo wakati w'eddakiika 3 ne 5 omukazi ono asaba Mukama omusajja ono asaba taata omuvubuka ono asaba kabaka wa bakabaka decision yonna Mukama ebadde eteekingiddwa nga teri mu favors ze mu linnya lya Mukama waffe Yesu nga tennaba kuteekebwa ku lupapula ekigenda okuteekebwa ku lupapula kibeere mu favors ze nga tebinaba kuteekebwa mu nkola ebigenda okuteekebwa mu nkola bikyuke nga si byebiri ebyasaliddwawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu nangiri amaanyi ga Katonda agakyusa buli kintu kyonna Yesu yatunulira abayigirizwa n'abeetolooza amaaso n'abagamba nti ekyo mu bantu tekiyinzika naye si bwe kityo eri Katonda byonna biyinzika ye Makko essula ey'ekumi olunyiriri olw'27 Mark 10:27 he looked around and he looked at all of them and he told them that with man it is impossible but not with God because with God all things are possible nangirya mu linnya lya Mukama waffe Yesu ekintu ekirabika nti ekyali asobola kukuyamba ekintu ekirabikanga oyo asalawo kati yasinga njogera ng'omusajja wa Katonda oyo abadde asalawo ebinaakubonyaabonya asalawo ebinaakulumya omutima
asalawo binakuleetera ebirowoozo ebingi si agenda okubanga yasinga nangirya katonda asinga nangirya katonda asinga ayingire mu kusalawo kw'ensonga zo nangirya katonda asinga ayingire mu kusalawo kw'ensonga zo nangirya katonda asinga ayingire mu kusalawo kw'ensonga zo nangirya amaanyi ga katonda agasinga gayingire wakati mu kusalawo kw'ensonga zo nangirya amaanyi ga katonda agasinga gayingire wakati mu kusalawo kw'ensonga zo mu linnya lya Mukama waffe Yesu kabaka w'abakabaka tukwebaza Mukama nge taata betusaba owulira taata tukwebaza kabaka w'abakabaka betusaba owulira Mukama tukwebaza Mukama nge taata betusaba oddamu Mukama nge taata ddamu omukazi oyaga nti ye Sara yange ddamu omusajja oyo agamba nti ye Sara yange ddamu omuvubuka oyo agamba nti ye Sara yange ddamu omuwala oyo agamba nti ye Sara yange ddamu omukozi w'emirimu oyo agamba nti ye Sara yange ddamu omusuubuzi oyo Mukama agamba nti ye Sara yange wabeerewo obujulizi Mukama ekitasoboka ekimanyiddwa nga tekisoboka taata okikoleko weegulumize Mukama weegulire ekitiibwa taata okikoleko kabaka w'abakabaka okikoleko Mukama simbuliza ensigo y'omubi yonna ebadde egenda okwegulumiza simbuliza ensigo y'omubi yonna ebadde egenda okussaawo amalala gaayo simbuliza ensigo y'omubi yonna mu linnya lya Mukama waffe Yesu kabaka w'abakabaka abasajja bano n'abakazi bano bawe ku bujulizi Mukama eyo gye banaabeera yonna nga bagamba yakikoze okikole Mukama bakwogereko taata sinze ayi Mukama sinze kabaka w'abakabaka sinze nedda Mukama nge taata naye erinnya lyo liba ligulumizibwa erinnya lyo liba ligulumizibwa Mukama erinnya lyo liba ligulumizibwe Mukama nge taata eryo yabadde tamanyi nti ensonga yesobola okusabirwa taata nzikiriziganya naye nga Bayibuli bwegamba mu Matayo 18 olunyiriro 19 nti oba bannamwe babiri bwe banakkiriziganyanga ku nsonga yonna ku nsi kye banaasabanga kyonna katonda anaakikolanga mu linnya lya Mukama waffe Yesu nzikiriziganya nabo muwala gwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu nzikiriziganya nabo musajja gwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu nzikiriziganya nabo muwala gwe musajja gwe mukazi gwe muvubuka gwe omukozi omukozesa ali mu kkomera ali mu ddwaliro ali buli wantu wonna ensonga erabika ng'etasoboka nzikiriziganya naawe kubanga Yesu gayogera ge mazima bw'agamba nti surely if two of you come together in my name I will be in the midst. Bw'agamba nti if two of you shall agree concerning anything on earth that will be done. Nange kwe kukiriziganya kwange nawe mu linnya lya Yesu ensonga yo ekolebweko. Matayo 18 onyolero 19 n'olwa 20 aga nti babiri oba basatu bwe bakuŋŋaana nange ndi mu makati gaabwe abange tukuŋŋaanye newankubadde ng'oli Dubai newankubadde ng'oli mawanga aga Buwarabu newankubadde ng'oli mu Asia newankubadde ng'oli mu Europe newankubadde ng'oli mu USA newankubadde ng'oli Canada newankubadde ng'oli South Africa oli mu Uganda oli mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu tukkiriziganyiza tukuŋŋaanye ali mu masekkati gaffe nkirangirira kibeewo mu linnya lya Yesu nkirangirira ekyamagero kibeewo mu linnya lya Yesu nangirira decision in your favors in Jesus name nangirira decision in your favors in Jesus name katonda kyotalabangako nga akikoledde abalala akikolere mu linnya lya Yesu katonda ndaga abantu ng'ekibadde ekikutiisizza ekyo kinaaba kisookera ku gwe tewaliwo yali akirabye tewaliwo yali akifunye tewaliwo yali akikoleddwa bw'atyo nsaba katonda mu linnya lya Yesu akufuule pesiseta akole president ng'etandika naawe wabeerewo obujulizi mu linnya lya Yesu nkikulangiriddeko mu kampuni mw'okolera nkikulangiriddeko mu mawanga gy'oli nkikulangiriddeko mu linnya lya Yesu katonda akukolereyo ekintu naawe ogende mu rekodi ng'omusajja nali mu Marko 5 Bayibuli egamba nti Yesu abantu bangi be yatuukangako ekyo kyabakoledde ne baba nga be basoose naawe nsaba katonda akufuula asooka nsaba katonda naawe akufuula asooka nsaba katonda naawe akufuula asooka nze nsaba katonda naawulira ate bye musaba ebiseera ebisinga obungi aba yabinkolerako dda abange mu lubuto lwa kitange n'emmange nze nsooka okubeera omusumba w'amaanyi bwe nti nze nsooka okubeera nga nsabira ku radio ne TV nze nsooka mu lubuto lwa kitange n'emmange mu baganda bange bonna okubanga ensi yonna empuliza mu kaseera keekamu n'olwekyo nangirya amafuta ago ag'okubanga gw'osooka ngalangirya nga ngalina n'okuba nga lina
abanga waliwo akugamba ekintu nga tekiri mu bulamu bwe nga takirina naye njogera ng'omusajja wa Katonda njogera nga Peetero yagamba omusajja omulema mu bikola by'abatume essula 3 n'amugamba nti ntunuulira feeza ne zaabu sirina naye kyennyina kyenkuwa mu linnya lya Yesu tambula kubanga yalina erinnya lya Yesu nange njogera ng'omusajja wa Katonda gwe yawa nembanga mu baana ba kitange nze nsooka mu famire nze nsooka ne mu baave Masaka era nze nsooka nsaba amafuta ag'okusooka gegatte n'obulamu obwo nsaba amafuta ag'okusooka abooluganda olusi twagala nnyo okukkiriza ebyamagero kubanga tumaze okulaba ng'abalabi babaddeko nangeri ekyamagero nga gwosooka kirangirye mu linnya lya Yesu nangirya mirako nga gwosooka bakuwa obutuuze mu ngeri gy'olimu nga gwosooka bakuwa omulimu mu mbeera gy'olimu nga gwosooka nangirya mu linnya lya Mukama waffe Yesu wabeerewo Mukama gwalagirako amaanyi Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo nkwera obujulize ennaku zonna ez'obulamu bwange walagira kunze amaanyi go walagira kunze amaanyi go sinze seewaana si buyigirize si tribe si kika si ngeri yonna si connections Mukama naye ekisa kyo Mukama kyenva kusaba Mukama wange Taata ekisa kyo olwaleero wabeerewo omukazi akigwamu ekisa kyo olwaleero wabeerewo omusajja akigwamu ekisa kyo olwaleero wabeerewo omuvubuka akigwamu ekisa kyo olwaleero wabeerewo omuwala akigwamu ekisa kyo olwaleero wabeerewo boosi akigwamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu ekisa kyo olwaleero Mukama wabeerewo kabaka w'abakabaka omukozi akigwamu ekisa kyo Mukama wange Taata wabeerewo akigwemu nga swimming pool ekisa kyo kabaka w'abakabaka omuntu akigwemu nga swimming pool ebyafaayo bikyuke Mukama wange Taata wakyusa ebyafaayo byange abanjogerangako nga bwe ŋŋenda okufa abanjogerangako nga bwe sirina kantu konna abanjogerangako ebirumya byokka kati bwe baba boogera bagamba oyo mugagga nkwegayiridde Taata wange omulungi wabeerewo omusajja gw'okyusiza ebimwogerwako wabeerewo omukazi gw'okyusiza ebimwogerwako wabeerewo omuntu gw'okyusiza ebimwogerwako nkirangirya amafuta kitoole mu linnya lya Yesu kitoole mu linnya lya Yesu kitoole mu linnya lya Yesu ebigambo ebikwogerwako Mukama bikyuse ebigambo nawe byeweyogerako Katonda bikyuse essuubi ly'obadde tolina ndirangirya mu bulamu bwo nangirya essuubi ly'obadde tolina nangirya amaanyi g'obadde tolina nangirya amafuta g'obadde tolina nangirya obugabirizi bw'obadde tolina nangirya feva gy'obadde tolina kitange waŋŋamba nti ompadde feva n'oŋŋamba buli gwe nnaasabiranga feva anaatoolanga feva kyenva nangirya olwaleero mu linnya lya Mukama waffe Yesu n'oyo akola omulimu omutono ennyo atambuza ebintu oyo atambuza ebyokulya oyo ayoza engoye mu maka g'abantu kabaka w'abakabaka feva Mukama feva Katonda w'ekisa feva Mukama wange Taata feva ku bakozi b'ewaka feva Mukama wange Taata feva ku bakozi b'emirimu bonna feva Mukama wange Taata feva ku ba importers and exporters feva Mukama wange Taata buli muntu munyeyire feva nsaba Katonda akugonomereko feva nsaba Katonda akugonomereko feva Katonda omulamu akugonomereko feva nkiwulira mu nsi ey'omwoyo Katonda ng'ayagala okugabanya ku ekyo kye yampa akikuweeko naawe mu linnya lya Mukama waffe Yesu nkulangiryako feva nkulangiryako feva nkulangiryako okukkirizibwa nkulangiryako okuwangula ye Katonda mpadde okuwangula abooluganda ye Katonda mpadde okuwangula abasinga obungi byempiseemu mu bimanyi naye mumanyiiko bitono Katonda mpangulira ng'abantu bategedde Katonda mpangulira ng'abantu tebategedde nsaba Katonda w'ebyamagero akuwangulire bye bategeera ne bye batategeera kitoole mpulira amafuta ag'enjawulo ku bulamu bwange nsaba Katonda olwaleero akuwangulire bye bategeera akuwangulire bye batategeera akuwangulire yoko omuntu omulala byatamanyinako akuwe exclusive testimony in the mighty name of Jesus akuweyo obujulizi bw'osobola okuwa ffenna ne tubutegeera akuweyo obujulizi ng'obutolina gw'ogenda kubuwa naye nga bujulizi bwo naye nga bwe bukulaga nti olina Katonda nkirangira mu linnya lya Mukama waffe Yesu nkirangira mu linnya lya Mukama waffe Yesu Katonda akuwe exclusive testimony nkirangira mu linnya lya Mukama waffe Yesu Katonda akuwe exclusive testimony nkirangira mu linnya lya Mukama waffe Yesu Katonda akuwe exclusive testimony mu linnya lya Mukama waffe Yesu akuweyo testimony nga eyo ogiwulira naawe nti bw'onoojogera fitina ejja kusukka ndabye Katonda nga nkolera testimony bwe zityo nga nange mpulira okutya wadde mpa obujulizi naye ne nga nti buno kambulekere ddala
kambuleke mukama webale kuneyanjulira nsaba katonda akweyanjulire ekigambo ekirala kinzijidde nsaba katonda akweyanjulire nsaba katonda akweyanjulire mu mirimu egy'amaanyi nsaba katonda akweyanjulire mu connection zennene nsaba katonda akweyanjulire mu connection zennene nsaba katonda akweyanjulire mu mirimu egy'amaanyi nsaba katonda akweyanjulire mu connection zennene nsaba katonda akweyanjulire mu provision zennene nsaba katonda akweyanjulire mu provision ez'amaanyi nsaba katonda akweyanjulire mu provision zennene. His name is Jehovah Jireh, the Lord our provider. Njogera nawe omusumba, njogera nawe omutume, njogera nawe omubulizi w'enjiri, njogera nawe kabona yenna, njogera nawe mu linnya lya Yesu. Oyogera Katonda n'oyinza obadde omulaba nga bakweyanjulira. Njogera ng'omusajja wa Katonda eri baweereza bannange. Katonda omulamu akweyanjulire, Katonda omulamu akweyanjulire, Katonda omulamu akweyanjulire. Otambule ng'oliko confidence, otambule ng'olina affirmation mu linnya lya Mukama Yesu. Kabaka w'abakabaka, abasajja n'abakazi Mukama abakuweereza okumala ebbanga nga bayimirira ne boogera, naye nga boogera bwogezi, nga bagamba asobola, nga bagamba ayinza byonna, bakwogerako ng'atalemererwa, naye bwe badde ebbali ne bakaaba. Njogera ng'omusajja wa Katonda okintaddeko Mukama olwaleero okusabira abaweereza, okusabira abaweereza, okusabira abaweereza mu linnya lya Mukama Yesu. Nangirira Katonda omulamu akweyanjulire. Wabeerewo akabonero akalaga nti Katonda mulamu, wabeerewo akabonero akalaga nti Katonda akola by'obadde osuubiza abalala nti ajja bibakolera, naye nga gwe atooka ababukaabi. Labanga biibyo bikolerwa. Ngambye nti by'obadde osuubiza abalala, labanga biibyo bikolerwa. By'obadde osuubiza abalala, labanga biibyo bikolerwa mu linnya lya Mukama Yesu. Nangirira amafuta ga Katonda agakola ebitalabwanga. Katonda omulamu akweyanjulire. Mukazi gwali wafunda, Katonda omulamu akuviireyo. Musajja gwali wafunda, Katonda omulamu akuviireyo. Gwatoba n'ezzadde, Katonda omulamu akuviireyo. Nambye gwatoba n'ezzadde, Katonda omulamu akuviireyo. Akuwa amafuta agatali ddabo, akuwa amafuta agatali triple, wabula akuwa amafuta agali multiple in the mighty name of Jesus. Claiming multiple blessings, claiming multiple anointing, claiming multiple favor, multiple in the mighty name of Jesus. Claiming amafuta ago agakubaganyizidwamu ng'oli bw'akulaba tolina double anointing. Nedda nga tolina triple anointing. It's not quadruple anointing, it's multiple anointing. Mu linnya lya Mukama Yesu nkirangirira, nawe kirangirire mu linnya lya Yesu. Kirangirire, langirira multiple omukisa omungi ennyo ogukubaganyiziddwamu, feve nnyingi ennyo ekubaganyiziddwamu, ekisa ekingi ennyo ekikubaganyiziddwamu. Kirangirire mu linnya lya Yesu, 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 kirangirire mu linnya lya Yesu. Ate waliwo agenda okuwa obujulizi, waliwo agenda okuwa obujulizi. Nkiwulira waliwo agenda okuwa obujulizi, nkiwulira waliwo agenda okuwa obujulizi. Katonda akusobozese Mukama mu linnya lya Mukama Yesu. Waliwo omuntu Katonda gwandaga obadde wadiba nawe weedibako, nawe kenyini teweeyagala, naye ate bulijjo obadde weekoona olabikanga tebaagala kumanya. Nkulangirako ekisa kya Katonda, nkwambulako ekyambalo ky'omubi kyabadde yakwambaza, nkwambulako ekyambalo ky'omubi kyabadde yakwambaza, nkwambulako ekyambalo ky'ekidibo Sitaani kyabadde yakwambaza, kwambulako ekyambalo ky'ekidibo Sitaani kyabadde yakwambaza, kwambulako ekyambalo ky'ekidibo Sitaani kyabadde yakwambaza. Nkisuula ku muliro gwa Mukama nga Yesu ayogera mu Luka 12:49 agamba nti najja kusuula muliro ku nsi, obanga gwaka nkyayagala ki? Kabaka w'abakabaka, omuliro gwo gwokye ekyambalo ekyo Mukama eky'ekidibo taata ekibadde ku mukazi oyo, ekyambalo ky'ekidibo ekibadde ku musajja oyo kyokebwe mu linnya lya Mukama Yesu. Ekyambalo eky'ekidibo ekibadde ku muvubuka kyokebwe mu linnya lya Yesu. Ekyambalo ky'ekidibo ekibadde ku muwala kyokebwe mu linnya lya Yesu. Amaanyi go
Mukama wange taata abamu bali mu bazungu be babalaba obubi taata bambuleko ekintu ekyo abamu bali mu bamawanga be babalaba obubi taata bambuleko ekintu ekyo kabaka w'abakabaka abamu bali mu Uganda abalala bali mu Northern Uganda bambuleko ekyambalo ky'okulabibwa obubi kabaka w'abakabaka abali mu Eastern Uganda bambuleko ekyambalo ky'okulabibwa obubi Mukama wange taata abalala Mukama wange taata bali mu Western Uganda bambuleko ekyambalo ekyokulabibwa obubi Mukama wange ssebo kabaka w'abakabaka okimbikulidde Mukama kwaniriza omwoyo omutukuvu kwaniriza omwoyo omutukuvu kwaniriza omwoyo wa Mukama kwaniriza omwoyo wa Mukama tambuza service Mukama kabaka w'abakabaka abali mu Central abayambazibwa ekyoyo ekyo ekyambalo ky'okulabibwa obubi abali mu bizinensi abali mu arcade abali mu kikuubo abali Mukama wange taata mu hardware abali Mukama wange taata mu saluni abali Mukama wange taata mu maduuka aga buli ngeri mu botiki mu cosmetics abali mu bifo ebyenjawulo Mukama abatembeeyi Mukama wange taata abantu abaliko ekyambalo ekyokulabibwa obubi ekyokugaanibwa ekyokukyayibwa entalo zonna nga zeetoololera ku bo n'ebye batamanyiiko babibatuuzaamu babibayingizaamu ne we batali taata era basigala abali kiso kya mbuzi nkwegayiridde Mukama ekyo kyokebwe taata kyokebwe nga bw'okimbikulidde kyokebwe nyazaala baabwe baadiba mu basezaala baadiba mu baali babaagala n'omu gwe yali asigazza kati naye takyayagala kumanya nkwegayiridde Mukama wange taata ekyambalo ekyo mu linnya lya Mukama wange Yesu tukisazaamu tukisula ku muliro ekyambalo ekyo tukisazaamu tukisula ku muliro ekidibo tukisazaamu era nkwegayiridde Mukama wabeere wakabonero taata oyo gw'osumuludde okumujja mu kyambalo ky'ekidibo noonyaayo abadde asinga omukyawa ajje n'ekirabo mu linnya lya Mukama waffe Yesu ngambye Mukama noonyaayo abadde asinga omukyawa amukubire ku ssimu nga saavisi eno yakagwa amugambe nkwagala nnyo nkumiisinga simanyi bw'oli ludda waye nkuweereza ku ssente mu linnya lya Mukama waffe Yesu nangirya taata essaawa 24 ez'okukakasa nti omuntu avuddeko ekidibo essaawa 24 ez'okukakasa nti omuntu avuddeko ekidibo nga bamwagala nga bamuweereza ebintu nkirangirira Mukama taata sirwa bintu nnyo naye njagala wa Mukama wange taata wabeere wafuna ssente nga zijjamu oyo asinga omukyawa wabeere wafunayo ekirabo Mukama wange taata ekirabo unlimitedly mu linnya lya Mukama waffe Yesu ababadde bakyayibwa taata banteera ebyapa mu ngalo ababadde bakyayibwa taata banteera amayumba mu ngalo ababadde bakyayibwa taata banteera amamotoka mu ngalo mu linnya lya Mukama waffe Yesu wabeere wafuna emmotoka empya ng'akabonero akalaga nti ekintu kikutadde wabeere wafuna ennyumba empya ng'akabonero akalaga nti ekintu kikutadde wabeere wakabonero akalaga mu linnya lya Mukama waffe Yesu nti ekintu kikutadde wabeere wafuna ekyapa Katonda nga bali omulamu Katonda nga bali ow'ebyamagero Katonda nga bwakola ebyewuunyo ekyapa nkirangirira mu linnya lya Yesu ekyapa nkirangirira Katonda nga bali omulamu nangirira mu linnya lya Yesu mu ssaawa 24 ebyamagero ebifloatinga ebyababadde rejected mu linnya lya Mukama waffe Yesu nangirira mu ssaawa 24 ebyamagero ebyababadde rejected in the mighty name of Jesus and I'm giving it a week that somebody who hated you prepares something good for you mu linnya lya Mukama waffe Yesu nangirira ennaku 7 nga zibalibwa nga zitandika lwaleero ng'abantu abali ewala n'abali okumpi abali bakukyawa be wali wafunako rejection ng'ate babadde bansonga mu bulamu bwo nga weebuuza kye wakola weebuuza ne ky'onaakola okuwininga emitima gyabwe nsaba Katonda ono Katonda gwenyimira maaso nga mpeereza bulijjo Katonda wa Ibulayimu Katonda wa Isaaka Katonda wa Yakobo akuviireyo ennaku 7 zino wabeerewo ekintu ekinene Katonda kyakola mbulamu bwo ng'akiyisizza mu abo abakusimbira amakuuli ng'akiyisizza mu abo abakulemesa mpita amawulire amalungi eri ababadde abakyawe mpita amawulire amalungi eri ababadde bagaanibwa mpita amawulire amalungi eri ababaddeko rejection nangirira mu linnya lya Yesu nti mu nnaku 7 zino mu kiseera kino eky'ennaku 7 Katonda abeeko kyakola kitole gwe omulokole kitole gwe atali mulokole kitole mu linnya lya Yesu ebyo ebyamagero byonna Katonda yabireeta sinze ebyo ebyamagero byonna Katonda yabireeta sinze ebyo ebyamagero byonna
Katonda omulamu yabireeta sinze nangirira mu linnya lya Yesu eri omukazi akikkiriza kikubeeko mu linnya lya Yesu nangirira mu linnya lya Yesu eri omusajja akikkiriza okitoole mu linnya lya Yesu nangirira mu linnya lya Yesu eri omuwala akikkiriza eri omuvubuka akikkiriza Mukama akikuwe Mukama akikolere mu linnya lya Yesu wabeerewo obujulizi wabeerewo obujulizi wabeerewo obujulizi wabeerewo obujulizi Katonda akube ekkubo toddangamu okulaba ennaku Yabezi yakabirya Mukama n'amugaa nti Mukama singa ompeeredde ddala singa ompeeredde ddala singa ompeeredde ddala omukisa n'ogaziya ensalo zange nsaba Katonda bakutandikako oba akutandiseeko ngeno savisi ekyagenda n'amaaso oba akutandiseeko ngeno savisi ewedde oba akutandiseeko muzino ennaku omusanvu ze tugenda okubala oleme kudda mabega oleme kudda mabega oleme kudda mabega n'abadde bakuteeseza obubi batandike okujjayo minutes zonna ze bali bateeseza obubi babiddemu mu linnya lya Yesu babiddemu mu linnya lya Yesu ababadde bakuteesereza obubi babiddemu mu linnya lya Yesu abali bakulemeseza promotion babiddemu mu linnya lya Yesu abali bakulemeseza salary increment babiddemu mu linnya lya Yesu ebiteeso byonna ebibi Katonda akozesa abo bennyini abali bagenda nga boogera bubi mu linnya lya Mukama waffe Yesu wabeerewo retrieving in the mighty name of Jesus bibeere retrieved in the mighty name of Jesus ate bibeere reversed in the mighty name of Jesus nzize emabega byonna ebikyamu ebiteeso ebibi ebadde biri ku bulamu bwo Katonda nga bwali omulamu Katonda nga bwali ow'ekisa Katonda nga bwali ow'ebyamagero n'omukisa gwo gwali gukubiddwako n'omukisa gwo gwali gukugiddwako n'ebibyo byonna ebyali bibuziddwa Katonda omulamu abinunule n'ebibyo byonna ebyali bibuziddwa Katonda omulamu abinunule n'ebibyo byonna ebyali bibuziddwa Katonda omulamu abinunule eyali alina kyagala okuwa omwaka gumu emyaka ebiri emyaka esatu egiyise emabega ajje nga akunoonya agambe munnange nno emyaka ebiri egiyise Katonda yali aŋŋambye ekintu bwe kiti naye ne wabaawo eyaŋŋamba bwe yaŋŋamba ne mpulira bubi era ne nkuvaako era ne mbivaako naye kati nsaba kunsonyiwa ebintu mbireese tuyite ebyamagero ebibadde byayita tuyite ebyamagero ebibadde byayita tuyite ebyamagero ebibadde byayita tubiyita mu linnya lya Yesu. He is the Lord who recovers everything for us. He is the Lord who repossesses everything for us in the mighty name of Jesus. Saba mulimi olukwanguyira saba mulimi olukwanguyira naye n'ebyamagero ebyali bigenze Bayibuli egamba bweti Bayibuli egamba bweti Bayibuli egamba nti mu kitabo kya okubala mu kitabo kya si kyakubala mu kitabo kya Ecclesiastes chapter 3 verse 14 to 15 Ecclesiastes chapter 3 verse 14 to 15 Ecclesiastes ekitabo kya ky'omubuulizi omubuulizi essula 3 olunyiriri omubuulizi essula 3 olunyiriri olw'ekumi n'olw'ekumi Bayibuli egambye bweti egambye nti mmanyi nga buli Katonda kyakola kinaabanga kyalubeerera tewali kintu kiyinzika kukyongerwako newankubadde okukisalibwako Ecclesiastes 3:14 to 15 newankubadde okukisalibwako era Katonda kyeyava akikola abantu balyoke bamanye wulira abantu balyoke batye mu maaso ge ekiriwo kyamala dde okubaawo n'ekyo ekigenda okubaawo kyabaawo dda era Katonda anoonya nate ekyo ekyayitawo n'ekyayitawo Mukama akikuleetere n'ekyayitawo Mukama akikuleetere n'ekyayitawo Katonda omulamu akikuleetere n'ekyayitawo Katonda omulamu akikuleetere mirakozo ezaabuzibwabuzibwa Katonda omulamu azireete ekyemanyi nyina gwensaba naye mu linnya lya Yesu Katonda omulamu akuleetere ekyo ekyayitawo Katonda omulamu akuleetere ekyo ekyabuzibwabuzibwa Katonda omulamu akugireyo ekyo kye baali batuddeko mu linnya lya Mukama waffe Yesu abajeemu abagamba nakitulako sikivaako bakasukibwa eri abajeemu abagamba nakitulako sikivaako bakasukibwa eri abajeemu abagamba nakitulako sikivaako bakasukibwa eri naye waliwo abagonze waliwo Mukama bagonze emitima nga bennyininyini abaali baganye ate kati nga be bagenda okujja nga badduka nangirira mu linnya lya Yesu bajje nga badduka nangirira mu linnya lya Yesu bajje nga badduka nangirira mu linnya lya Yesu bajje nga badduka Katonda nga bali omulamu Katonda nga bakola ebyewuunyo Katonda nga bakola ebyamagero
Katonda nga bw'akola ebyekisa akuviireyo mu linnya lya Yesu, akuviireyo mu linnya lya Yesu. Omutima gwo gusumulukuke, n'ebibyo byonna bisumulukuke, essanyu lyo likomewo. Abadde bagamba tolina essanyu, bakulabe ng'osanyusibwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Twebale Mukama nge Taata, mwebaze Mukama, mwebaze Kabaka wa bakabaka, mwebaze Katonda omulungi, mwebaze Katonda omulamu, mwebaze Katonda w'ekisa, mwebaze Katonda w'amaanyi, mwebaze Mukama, mwebaze afuga ebiro byonna, mwebaze afuga ebiseera byonna, mwebaze afuga amawanga gonna, mwebaze Mukama afuga plani zonna, mwebaze oyo bwe tuteesa n'atuukiriza, mwebaze mugambe Mukama webale bwe tuteesa n'otuukiriza, mugambe Mukama webale bwe tuteesa n'otuukiriza. Mwebaze Katonda atuukiriza nga tuteeseza, akugabire gwa ina ebiteeso, akugabire gwa ina budgeti, akugabire gwa ina proposal, akugabire gwa ina budgeti. Mwebaze Kabaka wa bakabaka, mwebaze Katonda abeera omulamu, mwebaze Katonda w'ekisa, mwebaze Mukama mugambe webale Mukama nge Taata agabire ebiteeso byange, Jehova Jaira, webale Mukama nge Taata Katonda agabirira. Mwebaze Mukama, mwebaze Kabaka wa bakabaka. Erinnya lya Mukama lyebazibwe, erinnya lya Mukama lyebazibwe. Njagala onyambeko tusabire abantu abawaayo sente zaabwe ewiiki ewedde yokka bawaayo emitwalo gya $2 mu 15,195. Amakulu gaakyo nti ekitundu ekyokubiri bayingiramu katono, bayingiramu ne $195. Eno wiiki tulina essuubi nti okusinziira ku bwagazi ne ku bujumbize bwe mulaze tugenda kumalayo. Twagamba tuwazeewo omukisa omulala olw'abampeereza message nga bagamba Musumba ffe sente zaffe tuzifuna nga tusuusiza 3 mu lumu, wanaabawo omukisa. Nziramu bakakasa nti omukisa gwa Mukama tewali aguggalira. Bw'oba tulina busobozi kati tukusabira obeere n'obusobozi, naye tuli mu kuŋŋaanya sente eza kampuni ey'enjawulo. Kampuni eyo si DSTV nedda. DSTV ne GoTV tebatujjaako wadde ekikumi kimu bwe kiti, wabula ate bo batuteekamu sente kubanga badownloadinga e South Africa okuva ku kampuni gye tukozesa, ne bauploadinga ate ne baddamu ne badownloadinga e Kampala. Soloti neryoke tuuka mu nnyumba ate ne Buna Africa yonna bateekamu sente. Naye tulina kampuni gye tusasula gye twagala okulabika ntugula ebyuma bye twetaaga okugula, ate ne tulinyuwinga ne agreement egenda okuba ng'esindika sigino ku DSTV. DSTV esobola okuweereza eno gwe weeyagalire ku GoTV, weeyagalire ne ku DSTV. Nolwekyo twagambye nti kampeyini yazzeemu buto, ejja kugwa ku Monday nga 3 August. Kikole mu wiiki eno, kikole ku Lwokutaano, kikole ku Lwomukaaga, ojja kikola finally ku Monday. Mwabagambye nti muli babitongole mwetaagayo akaseera between 31st and the 5th, namwe mujja kikola nga mwenaba mukikoze. Naye mwebale nnyo, mwebale ddala, tetusobola babuusa maaso, tetusobola butabasabira. Mbasabira nga temuwulira, ne mbasabira nga muwulira. Mwebale mu kaseera bwe kati emitwalo gya $1 givaawa, wabula mu kwagala kwammwe. Mwebale abagenze mu banka akawunti nga bwe zibaweebwa, ate mwebale abawayo ebimu bye10, mwebale abawayo ebirabo byammwe, mwebale abagamba nti newankubadde ng'ebisenge biggale naye Katonda waali y'omu jjo leero n'emirembe gyonna. N'ekigambo mukkiriza nga mukifuna okuyita ku Soloti, essaala mugifuna, ebizimbe biriggulwawo, naye ggwe beera muggule okole byonna by'oteeka okukola mu Katonda. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, twagala kwebaza Mukama waffe Taata olw'abasajja abo n'abakazi abawayo ebimu bye10, abawayo ebiweebwayo, abagenda ku akawunti eri mu Centenary Bank, abagenda ku akawunti ebbiri eya $1 n'eya Uganda eziri mu Absa Bank. Tubakwebaliza Kabaka wa bakabaka n'abo be tulabyeko nga basutuse ne bagamba nti kangende nonye Soloti weeri ewange siinayo banka ngenda kuzeetwalira nzituuse ku Soloti. Mukama wange Taata
oba bandabyeko bati bandabye manyi nti gobeera obalabye era gwobalaba emitima gyabwe obalaba ebigere byabwe bisooka nga basimbula ewaka ne bagenda mu banka oba abala ne bajja ku soroti obalaba mukama wange taata abawaayo dola abaziwayo mu za Uganda ne tuzikonvatinga ku Sunday twakola accountability nga milioni ziri mu 9 n'okusoba ze baakawaayo taata wange omulungi webatolozeewo mukama webatolozeewo kabaka w'abakabaka webatolozeewo mukama wange taata ebirala byonna obyo bawangulire entalo zaabwe katonda w'amaanyi era w'ekisa bawangulire entalo zaabwe mukama n'olwekyo kye bakola kyennyini okuddamu ne baninyuwinga subscription fees zaabwe ku Azam TV obawo omukisa nga balaba Salt TV abalinyuwinga subscription zaabwe nga balinyuwinga ku Go TV obawo omukisa mukama abalinyuwinga subscription zaabwe ku Zuku TV mukama wange taata ne benjoyinga Salt TV obawo omukisa obaddizeewo TV zaabwe tezibeeranga kaawo nga zisirise nedda obawo omukisa mukama abalinyuwinga subscription zaabwe ku DSTV mulinya lya mukama feesu obawo omukisa mukama abakwata sente ne baziwaayo naffe tudukanye bye tudukanya enjiri eneebulirwe etuuke eri ab'amawanga etuuke eri abeetaaga essuubi obawo omukisa mukama wange taata nsabira omuntu yenna ng'olina kyoyagala okutula olina kyoyagala okumaliriza olina kyogamba nti kino singa kiggwa nange nja kukwata omutemwa nsaba katonda abeera omulamu akuyamba okikutula akuyamba okukimaliriza akuyambe n'okutuukiriza obweyamo bwo okwate omutemu ogwo gwe weetemye mu linnya lya mukama ffe Yesu omutemu ogutuuse katonda nga bali omulamu abali okumpi n'abali ewala abatuweera omukisa abali emitala w'amayanja abatuweera omukisa ogukatiddwa omukisa ogusuukundiddwa omukisa ogw'omuyiika omukisa ogwo gwe babasituliza mu kifuba omukisa ogwo naawe gw'otunako n'oga nti ddala katonda mpadde omukisa ogutalina buyinike mugutwale abawayo ebimu by'ekkumi mugutwale abawayo ebiweebwayo mugutwale abawayo obuwagizi mugutwale abaga nti tuwaayo wadde toli mulokole naye n'owaayo katonda omulamu akuviireyo mu linnya lya mukama ffe Yesu ye katonda w'ennono agamba bw'onoobanga ogabye naawe onoogabirwanga wabeerewo obujulizi mu linnya lya Yesu mukama agaziye ensalo zammwe abaviireyo mu ngeri y'ebyewuunyo n'ekisinga mu byonna essala gye mbasabira bulijjo mmwe mwenna abatuyimirizaawo nga temuwulira katonda alwane n'ebyo ebirwanagana nammwe katonda alwane n'ebyo byonna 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 ebirwanagana nammwe katonda wakane n'ebyo byonna ebiwakana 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 nammwe katonda akwate engabo n'akagabo abalwanire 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 mu linnya lya mukama ffe Yesu abawa obujulizi abawa obuwanguzi abawa amaanyi abawa okulaakulana mbalangirirako okulaakulana mbalangirirako okulaakulana abawayo ebihumbi 10 ku akawunti abawaayo ebiweebwayo abawaayo abateeka sente ku akawunti eya House of Prime Ministries International eri mu Centenary Bank abawaayo ku akawunti eya House of Prime Ministries International eya Uganda shillings erimu Abasa Bank abawaayo dola zammwe ku akawunti eri manyaga House of Prime Ministries International mu Abasa Bank eya dola katonda abawe omukisa abaviireyo abasituka mu buli ngeri yonna abatuma abaweerezanga muli bweru abatuweereza katonda abawe omukisa alwane na buli ekibawakanya ebirooto byammwe bituukirire katonda atuukirize ebirooto byammwe katonda omulamu atuukirize ebirooto byammwe ye katonda ataliiko kyeya ye katonda ataliiko togo ye katonda ataliko sizoni ya ndwadde ate naye abulamu kubanga yabeera mulamu emirembe gyonna nsaba mu linnya lya Yesu ensi y'abalala ng'ekaaba ensi yammwe ebeere mu ssanyu ensi y'abalala ng'eremereddwa ensi yammwe ebeere mu kuwangula
Katonda abakolera ensi mu nsi ng'ensi gy'abakoledde mu nsi ya buwanguzi. Katonda abakolera ensi mu nsi ng'ensi gy'abakoledde ya buwanguzi. Eno essaala njibasabira bulijjo nga temuwulira. Kati njibasabira nga muwulira. Kati njibasabira nga muwulira. Wabeerewo obujulizi obuteegaanika. Katonda abawa obujulizi obuteegaanika. Katonda abawa obujulizi obuteegaanika. Katonda abawa obujulizi obuteegaanika. Abasimbe munywere okusinga emivule. Abasimbe Mukama munywere okusinga emivule. Abasimbe Mukama munywere okusinga emivule. Abasimbe kabaka w'abakabaka mu mugga tegubatwalenga, mu mazzi amangi tegabatwalenga, mu muliro omungi tegwakirenga ku mmwe. Abawulirenga nga temunaba na kumukoowoola. Emitawaana nga gijja gye muli, Katonda nga yagitebuse dda era nga yagibawonyeza dda. Mulabenga bujulizi. Mulabenga bujulizi mu linnya lya Yesu. Nebyonyumyako obunyumya ng'obyagala, Katonda abikolere ebeerenga Saara. Ne bw'oba onyumya bunyumya, Katonda akikolere ebeerenga Saara. Nangirya mu linnya lya Yesu ti ne bw'onyumya obunyumya nti singa Mukama nyongeddeko ettaka eryo, Katonda alikwongereko. Ne bw'onyumya bunyumya n'oga nti singa Mukama n'eryo edduuka alimpadde, Katonda alikuwenga. Ne bw'onyumya bunyumya n'oga nti singa ntikuddeyo konteyina, Katonda akikolerenga. Bw'onoonyumyanga n'oga nti leero singa nfunyeyo obukadde 10, Katonda akuwenga kawumbi. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu mbalangiryako omukisa, omukisa ogukatiddwa, omukisa ogusuukundiddwa, omukisa ogw'omuyiika, oguva ebuvanjuba, oguva ebugwanjuba, ogw'omu maserengeta, ogw'omu mambuka, omukisa ogw'omu masekati, oguva eri Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Mugutwale mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Gamba amiina. Ngambye gamba amiina. Amiina. Mukama abampeera omukisa. Tugendeko mu kitabo kya Makko essula 5. Makko essula ey'okutaano. Makko essula eno ey'okutaano ya byewuunyo byereere. Kubanga Yesu yagikoleramu ebintu bingi nnyo. Bw'amaliriza okuwonya omusajja n'amuzza mu kutegeera kwe, ate awo n'ayolekera eyo gy'asanga ate omukazi ow'ekikulukuto. Ate omukazi w'ekikulukuto bw'amala okuwona, ate eyo gy'ayolekera n'asanga kandabe ekyamagero ekisembayo wano. Awo bwe yali akyayogera abava omukulu w'ekkuŋŋaaniro, eyo gy'ayolekera n'agenda okuzuukiza ate omwana yali afudde ow'omukulu w'ekkuŋŋaaniro. Nolwekyo mulimu ebyamagero 3 nga byonna tekuli kyawunyooma. Makko essula 5. Ekisooka kyakuyamba yali takyayambika, abantu bonna nga bawanika bamuvaako. Ekyokubiri kya mukazi w'ekikulukuto, ekikulukuto ne kiwona ne kikalira n'atambula nga baddembe. Yali akyawuliriza obujulizi bw'omukazi w'ekikulukuto mu Makko 5 okuva ku 35 ng'akyayogera. Ate abava ow'omukulu w'ekkuŋŋaaniro ne bajja ne bagamba nti eri totawaana gy'ogenda afudde. Oyo naye n'agenda n'amuzuukiza. Makko essula 5 gyekwate ebirimu ogambenga Mukama nti nange njagala mbifune. Ebyo abizuukize. Ate n'ekyo ekibadde ng'ekikulukuto mu bulamu bwo nakyo kikalire. Nga ebintu bye tebikulukuta bukulukusi kuyita muyisi. Omusaala gwe tegukulukuta bukulukusi genda. Tofuna mukisa ate ne gukulukuta ne gugenda. Okay? Naye ate n'awatali ayagala kuyamba era Katonda akuviirengayo. Bayibuli ega nti omusajja ono yaliko lijoni namba ey'emizimu, naye waliwo abantu abaali bamanyi embeera omusajja ono mwe yali ayita. Era Bayibuli egamba mu kitabo kya Makko essula 5 olunyiriri tutandike n'olwa 16, abaalaba
ne banyonyola ebimubaddeko oyo yaliko dayimoni era n'ebyembizi abalaba waliwo kati abakulaba abooluganda tulina abalabi abalaba embeera mwe tuyita ba mirundi 3 waliwo abalaba ne bakulumirirwa ne bakusaasirako naye nga tebalina kyakukola kukyusiza mbeera ne wabaawo abalaba ng'ate balina mabega wa kubonaabonaako abo bakuceekingako now and then balabe embeera bweyongera okuwaseninga wangi waliwo abalaba nga be baakuviirako embeera eyo bwe baba baali tebabiriimu era babiyingiramu oyongera okubeera obubi kyova olina okwegendereza baani boyogera nabo ng'embeera mbi oleme kubawa byakulwanyisa ne wabaawo n'abalaba ng'abo bo tibibakwatako kategore 3 abalaba ne bakulumirirwa ne bakusaasira naye nga tebalina kyakukola ku mbeerayo eyo kategore emu ne wabaawo abalaba ng'ate mbo balina n'okuceekinga kubanga be bakutuusiza mu mbeera eyo ate nga golowooza banno naye nga gyekoma okubeera embi gye bakoma okukuba akalyonso ne gurupu ey'okusatu yeey'abalaba nga tebalina ludda bali awo bubeezi si be bakutuusaako emitawaana naye ate tebakulumirwa nnyo tebakusaasira nnyo wadde tebakuyeeya nga bali awo balaba bulabi Katonda gwe yatonda abonaabona kati bonna bonsatule wiiki eno neegenda okugwako Katonda nga bonna abalaze amaanyi ge ono omusajja yali abonaabona emabega we waaliyo abalogo emizimu tegijja buzi gibaako abagiwendula naye abalogo baakiraba nti omusajja akati ateredde bali ababa baagala okuyama nga tebalina busobozi baakiraba n'abalala ababeerawo obubeezi be bano kati abo wa kitole Marko 5:16 abaalaba sitole baziina bulungi ne banyonyola ebimubaddeko oyo yaliko dayimoni era n'ebyembizi banyonyola embeerayo ne banyonyola ebyoyitamu balabi waliwo ayagala akabenje kakutuukeko ne wabaawo atakwagaliza kutuuka akabenje naye nga tena bwakutaasa ne wabaawo ali awo nga yagenda kuba mawulire emmotoka evudde eryeze kapaalo n'emukuba firula beebe ng'emuyodde abo boolabaawo balabi era be bano abanyonyola obujulizi Katonda bwagenda okukolera kati nze dakiika zimpeddeko naye wuliriza ebigambo bino bitwale obujulizi Katonda bwagenda okukolera gw'ogenda kulwawo okubwogerako naye ababadde bakulama abakikuleetera abatalina ludda abakwagaliza n'abo bonna ababadde babeerawo beeza abali nyuto be bagenda okwogera kyanirize mwannyinaze muganda wange onvubuka kyanirize bagenda kwogera gw'ogenda okusembayo okwogera ku bujulizi bwo era bw'oba otunula ono omusajja yasembayo eno mu nnyiriro 20 Marko 5:2 n'agenda n'atanula okubuulira mu Dekapooli bwe biri ebikulu Yesu bye yamukolera abantu bonna ne beewuunya yasembayo okwogera gw'ogenda okusembayo okwogera naye abantu bagenda kuweera obujulizi bagenda kwogera na binene okusinga by'olina bagenda kwogera nti wagaggawala nnyo okusinga ate gwe bwemanyi bagenda kwogera nti waganja nnyo okusinga gwe bwomanyi bw'oganja bagenda kwogera nsaba Katonda mu linnya lya Yesu ebigambo bino ebitono amafuta agabirimu gonna ogatwale in Jesus name
agamba njagala kulokoka ddamu ebigambo bino naawe anyweza nakugamba bwe tuba twatuza omupyalo kokenga naawe onyweza gamba nti ayi Yesu nzikiriza ekigambo kyonna n'omutima gwange sikakiddwa era siwaliriziddwa nzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu era njatula n'akamwa kange okulokoka sangula amanya gange mu bitabo bya Geyeena mu bwavu mu kukolimirwa mu kubonaabona mu kufa nga ndi muto gawandiike mu kitabo ky'obulamu obutaggwaawo mu bugagga mu mukisa mu kwesiima mu kuwangaala enkomerero yange nsikira obulamu obutaggwaawo mu linnya lya Yesu oli mulokole naawe anywezezza nnatti z'obulokozi onywezezza nangirwa omukono gwa Katonda ku bulamu bwammwe kwata ebintu by'ebisumuluzo kwata dokumenti zo kwata ebintu byoga nti bino byenkwata ayina amafuta agakwate tugawe eri Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama ffe Yesu nzija mu maaso go nga tumaliza saavisi eno okusindika abantu ate mu mukisa abakutte ebisumuluzo abakutte photocopies abakutte ebintu ebya buli ngeri abatadde ebintu mu maaso go biwa omukisa byonna taata biwa omukisa mu linnya lya Mukama ffe Yesu nangira omukisa ogukatiddwa ogusukunda ogw'omuyiika omukisa ogutaliiko buyinike gw'obawa kitanga bangamba nti bugingo tolekanga yosaara nga tosabidde bantu favor kyenva mbasabira favor extraordinary favor the favor that attracts miracles like a magnet irresistible favor the favor that none of our enemies none of our adversaries can be able to contradict or resist in the mighty name of Jesus kwitira omukisa okuva mu nsonda zonna ogw'amasekati okuva eri kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu omukisa okutali buyinike gutwale mu linnya lya Mukama ffe Yesu kitanga bangamba nti bugingo bonna b'osaba nabo ndibafuula akalango nsaba Katonda akufuula akalango ne mu mafuta